Gyabadde mu bitundu bya Western Uganda. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Gyabadde ng'agenze okuzikirako Fort Soldier eyafiiriddwako taata we. Jjukira tuli Bundibugyo, eno si Buganda. Bangi bazze basala ebigambo nga bagamba nti NUP eri mu Buganda wokka. Kyagulanyi Robert Ssentamu gy'atambuddeko ayongedde obbakakasa nti NUP ebunye eggwanga lyonna. Wawulira bino tuli Bundibugyo. Bundibugyo eri mu Western Uganda naye abantu baayo bategeera ekigambo people power. Ova olaba nti abasinga obungi olulabye ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bakyankalanya omukolo. Bwe batyo bwe babadde nga baaniriza omukulembeze w'eggwanga His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu mu bitundu by'e Bundibugyo. But we are not family. He joined the family and national unity platform. When any of our members lose a person, he joined Obubu, he joined Yamafuera, Obubu Chiwe, Katawe, to stand with him. He was that you have lost your dad. Mukama atumaye entabanga abatwandako. Losing your father at this age, and one still for the way of losing the husband at this age still, is one of the worst things that can happen to anyone. I want to give you one verse that is going to carry you through. It is found in the book of Joshua. The third, and I'm sure I know that in the book of Joshua, chapter 1, verse 8. Your father has been the Moses, like Moses was the head of the children of Israel. And he was taking them on a journey to when he passed on, now that he has gone back again, Moses, Joshua, and they make sure go to the promised land. Your friend, with a challenge in the please break the record of and take you to the promised land. You will go to find the Witaka, I mean, before I told the president to speak, as I am a principal of the president, I can't you put up your hands that you are here. Finally, Your Excellency, I know people are yearning to hear from you. That is the point.
bw'atyo His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu amaze okuteekako ekimuli. Bagambye nti kaseera ka nnaku naye ate abantu bakulaga nti bafa essanyu oluvannyuma lw'okumulaba. Oluzitusa okuteekako ekimuli abantu ne bamuwerekereza enduulu. Genda bagamba obugambo butono ate njagala temera kwonoona mikolo bannange. Mazortolo kwa sababu tuko karibu na I speak English. Uganda. Okay. Ladies and gentlemen, you will allow me to meet Manyinti mumanyi Uganda. Nenjagala buli omu ategere bye njogera. Kubitegera bye njogera. Ate kyawe bitegeera. Ate nalo. Kusomesa ekwaya efamire Western Prince amabala gange Kyagulanyi Ssentamu zenedira mbogo era bwe namanya Western Prince ekyakukolekitinga yali struggle for a better Uganda. Era twesanga wadde mutonyo kunze naye nga ffenna tuli bavubuka abagala change mu Uganda. So ekyo kyatufuula bamukwano. Nange bwe nayogera omumanya nemanya nti is not just a friend, is my brother. Kubanga nze nange nedira mbogo ate naye yedira mbogo wadde nomugiyita mbogo. So ekyo kino tulaga nti ffe ba Africans, when you go back 200 years ago, we are one person. Tuli baluganda ffenna. Zino tribe zizero over time. Kitegeeza in the next 200 years oyinza okusangawo tribes endala. But at the end of the day, we are one person. Twafuna amawulire nga taata waffe atufuddeko. Today I was meant to have a big meeting back in Kampala, but I cancelled it. Kubanga ekitono nnyo kyensobola okukola for the family of Western Prince okujja okubeera wano nga tuberekera muzeeyi. Ekirala bampadde warning yesterday bwe nagamba etimu yange nti ngenda Bundibugyo bagamba Bundibugyo waliyo ADF tuli bakwata abaana baffe ne bagamba ba ADF ono bamabulatinga ne bamukuba ne bamutocaringa bagamba kolagana ba ADF ate mujjukira bwe twali tukola national tour regime